Abakozesa oluguudo lwa mukwano basabiddwa okutema empenda ku ntambula zaabwe okutandika n'olwokutandula ssabbiiti eno okusinza ku bakungu b'ekitongole ekivunaanyizibwa ku ggaali y'omukka mu ggwanga ekigendererwa kya kutereeza kifo kino. Wiiki eno tugenda kuggalawo mukwano oluguudo lwa mukwano awo treyini w'esalira mu luguudo. Tujja kuggalawo okuva nga lumu paka 16 omwezi okukola ki kuva nga lumu December paka 16 December. Lwaki tukola kino tuno twagala kuddaabiriza section yeyo y'oluguudo lw'eggaali y'omukka. Twagala bategeeza nti nno tugenda kuteekawo akaguudo akalala ku side eno eya leerwe ab'emmotoka n'ab'ebigere n'ababooda bwe banasobola okuyitira. Naye akaguudo kano tetujja kukakkirizaako bavuzi ba trailer. Abavuzi b'emmotoka ebinene akaguudo ako tebajja sobola kukakozesa era tetujja kukabakkirizaako. Era tubasaba nti we tuggalawo ku lwokutaano ekiro ng'abantu ku luguudo bavuddeko 5:00 aba trailer oluguudo olwo tebalukozesa. Abatrela bakoze industrial area n'enguudo endala. Sengendo John omwogezi w'ekitongole kino alabudde abavuzi b'ebidduka abavugira ku luguudo lw'eggaali y'omukka. Abantu emmotoka ab'emmotoka n'aba boda n'ab'obugaali abavugira ku luguudo lw'eggaali y'omukka oba gye tuyita formation tuno tubadde tubasaba nti nze ndiyita fujjo bayirekera awo eryo nti we tugenda maaso tugenda kutandika okwata emmotoka ezo zonna boda boda tugenda zikwata n'obugaali era bananyini baabo babyo tugenda batwala mu kkomera era tujja bakyajinga ekisooka okusaalimbira awatali waabwe ekyokubiri okwonoona emirimu gavumenti gyegezaako okukola. Mu bufu bwe bumu n'abasuula ebisaaniko mu bitundu by'e Namboole nabo bubakeeredde. Tugezaako okukwatagana n'ebitongole ebikwatibwako naye tutuuse ekiseera nga tugenda kwenyigira mu mbeera eyo nti buli asuula kasasiro oyo awe Namboole era ndooza mwenna mumanyiiwo tugenda kutandika ekikwekweto ekyekkwata buli muntu oba oyina kaveera katono nga tukusanze okusuddewo kasasiro oba oyina kagaali tugenda kukwata akagaaliko naawe tukutwale mukomera era tujja kutwala mu mbuga z'amateeka. Essaawa ey'okukwasa bannayuganda n'ekisa eweddewo kubanga tugenze okusizula nga wetwogere ennyo bannayuganda tebalina kye bakola so obudde obuweddewo. Kino we kijjidde ng'ekitongole kino kiri mu kutereeza nkulungo awamu n'enguudo ez'enjawulo omuyita oluguudo lw'eggaali y'omukka era nga ezimu ku nguudo ezibadde zikoseddwa n'oluguudo olwa Old Port Bell Road nga luno luguddwawo olunaku olwaleero n'enguudo endala. Yisa Kigongo ku lwa Channel 44 Oluguudo.